and please don't forget to subscribe to this YouTube channel. Salira Film Productions bakutusiriza filimu Obusungu bw'Omusambwa ekitundu ekyokubiri n'abazannyi ab'enjawulo abamanyi kye bakola. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Arole. Quando você fica,
Kibalama twakola ensobi twalina okugenda okwetonda wabula tetwakikola. Bye bizibu ebikutawanya muganda wange byo byolaba ne bakukijja nnyo ne bakukijja eri twalina okugenda okwetonda. Genda wetondere kanoonya wobanga oli wakufuna emirembe. Beera bulungi Kibalama. Hello. Hello. Mr. Luchams. Osibyo otya mukama wange. Mbadde nkwetaaga kati osooka ojjeko ewaka nyina ensonga zenjagala okugamba munnaye. Wekiba kyetaagisa buli kyokola kyonna kyesonyiwa osooka ojja ewaka wanene. Kale mukama wange. Chakula buli kimu kyanzikwako ewaka wano omusajja zikyamulaba mukubira essimu takwata gwoma ijali mukama wange akapiki naawe kalaba mwampa nkadde ate mwampa senke abaana nawe zebavuga bajaji kubana bakasitoma bendaba basiba wano nga batambuza ebigere abaana mukama wange bagiboola naye ninamu 10 kandukulekera olwo kankulekera 10 naye nina 10 kankulekera 10 lukuyambe nze piki bwe mugana ngisuulawo nkadde ne mukama wange nakuzino kikyamulaba yabeera waggwobeera naye mmwe mulaba ate n'akasente nnaku zino boda bagiboola mbi girabe senke naawe mukama wange ngisuulawo sobola givuga naye omugaga kengulekeddeyo kangende nange njiye ngenda tetenkanya vuma naye nange kishimwampa naye mujira abaana bagala bajaji kanjiye nsabira teka mesala naye yalabiyeze ebintu mpola mwana gwe kati omukazi tufaanagana mukomugazi tetuyina njawulo naye tufaanagana ekyokulya talina asiba wali ng'asibuusa emimwa abange bannange mugeya nnyo musibyeko munfumbiddeko obutogo kikyetwogedde ekitaliiwo nyako ekiriwa kitwogedde ekitaliiwo tosiba wano enjala emimwa negikusiiwuuse nga bwe nagisiiba ddi obadde osiba njala okugambako balaba byayamba balabe ate nofe era boogera tujja tukweyo kumanda ekyotoka kusigiri tekyekagisa kibalabe nze sikiwangajja yafuna emirimu edubayi abeera nabatsu kati ekyokunyumya naye abagazira kuno mulina eŋŋambo ate mbasekeredde balabe labane yali mukomugaga mwogera bingi nnyo labanaye temulabe nga mbadde ne Lukyamizi omwana wa boda ndetera ssente yanteekako boda evuga
lukumire bakulekedde naawe. Lukumi nana bya baba. Genda olireke na myamba zino mwe n'abaava bamanyi okufumba mu. Olireke na kungasa. Balaze ino. Muka wapi kyo kyamulabako? Mugagga mukama wange nsaba kunsonyiwa ssebo taata nsaba kunsonyiwa ndowooza olaba wanoona mu feesi mukama wange mukama wange bizibu bya byogera bosi wange bisi bagibbye wabula mugagga bibatewo ebiti eyo gyotwalanga tutegeerayo nyongera mukasente mutwalo twende wano wapi baba mugagga awo nayisize mu kutegeera n'ezo zukukanga kibagitutte n'esoneze mbadde namu nsawo zonna pe Ekiwe batene bagitwala. bagitutte mugagga bagitutte Mbamaso! Kazi manager wagaye kusooka wa? Kamaro kujjayo gundi yange kobere ndabe bana badde sale tegereza bulungi wano. Obadde ogambye ko kino ekisajja ekitasasula kirudde okusasula ssente. Ogamba kino kikibalama. Aha, kiki nnyini. Ate ndaba mu kwetegereza ndaba wano twalambulawo ko ndowooza we wano. Sigega n'amaka. Gega amaka gennyini ge yatulaga ate inabe nnongerayo. Okay. Very good. Oh, mzee kiwalama baba. bosi ababanka baabo bazzi Ha, musajja ono nga tasasula. Tulireko munda. Twandiyingiddewo kati ne munda. Nedda mukulu, olugenda kulingira kubanga bwentumye mwana kompyuta yange ndaga tumaze ebbanga ddene nga tokola ki nga tosasula ssente Era mukama wange mbadde nzijja totuukiriranga kukola ki totuukiriranga kutulaga nti oba wafunamu obuzibuzibu bwonna oba wakola ki naye ng'era ze nteekateeka mbadde tukyali mu school fees w'abaana tukyalitenkanya mbeera school fees w'abaana mukulu oba wagenda okuzijjayo munnaaye watulaga nti ogenda kukola ki ogenda kukola tulinze ebbanga ddene nga tokola ki nga tosasula kale kye twetaaga twagala osalewo ekintu kimu essebo twagala ssente oba kyewatuwa okukola ki okukitwala bakama bange mbasaba mumpeemu n'ennaku nga 8 kulu kibalama ssebo mukama wange ennaku 8 zotusabe nga ndaba nyingi kubanga bwe tunatulamu wano tolaga nti maze ebbanga ddene nga tokola ki weewaawo naye era nga bwe nkugambye nti embeera y'essomero abaana tubatwala ku masomero tukola biki nsaba musinga ki gw'otuwa okulaga nti sente zaffe ogenda zireeta mu bwangu
naffe twetaaga okukola sente zeetaaga okukola basingire ennyumba yino nenjiteeka kitegeeza sente ngenda zireeta bannange sente nzirina anti netaaga obukakafu obulaga nti munaku 8 sente zigenda kujja kuba zimaze emyezi 4 miramba nga kansayininga mpa kupenyawo kansayininga ennaku 8 sente ngenda kuba ngenda zireeta kubanga era mu nsanze zentegeka zendi ogenda kuteekako omukono naye tukuwa omukisa tewali buzibu ennaku 8 singa ziggwako kujja kutwala butwazi property ya mutwale nze sirinaako buzibu nze kyennyiko nenkyekakasa sigini kyayo gye twetaaga sikirinaako buzibu atera kyandibadde kirungi bwonaalaba ennaku 8 zijja kugwako nga tozifulumye netukusanga nga wafulumye era ffe bwe zinatuuka bwe ziti tujja kujja nga tujja n'amaanyi mapya tewali buzibu nze bwekyowomanya sente ngenda ate ekirungi omaze okusayininga si bwe kiri mukulu bwekiri ekyo kiwedde okwate ekigambo ekyo bwekiri mukama wange nga watusuubiza mu kusooka kubanga no kyasi tukuwadde yakubiri ate naffe wanditusiime kuba tuli bagumiikiriza weewaawo naffe tuli bakozi bwekiri obeere muntu mukakkamu osobole okutuukiza ekisuubizo kale neyanza nnyo ennaku 8 olaba nga zijja kutuuka nga tojja kusobola kusasula sente zaffe tukusanga ofulumiza ebibyo njabanonyanga ezennaku tezinnabatuuka tweyanza nnyo nja kujja mukulu Kibalama bulungi kale sebo bwekityo ngenda kubanga nzijjamu ezo ennaku batuukiriza ffe nga tutwala ebibyo nze kalule ate manju ekiri kitengalange emuma waliyo ku kyayi kale tugenda kuba tugenda kukola naye ogenda kunsooka okongerako mazzi nakinabiro okenaliseeko kati njagala kubanga neyongerako emasaka eyo kasobe emasaka bano abasajja balaba baagala ssente naye tewali buzibu emaali egenda kubanga etuuka bagambye eruse ku nsalo egundi eruse ku nsalo Tanzania zomanyi kyoba soko tukondereyo ku mazzi mala okweyisa kati yangu oyamu sente z'abasajja zigenda kuvaawa annange ennaku z'abasajja bannange zituuse leero 8 ennaku 8 ziweddeyo olwokutaano omuntu agenda kuddawa bannange kalule soko gye janguyamu akatebe kali soko kajeo bosi no balanga babbanga bazze ababanga bazze bali babiri iye bosi ababanga bali babiri Genda maguliro. Tusanze okulaba mukama wange. Kibalama leero tewali kuteesa. Leero tewali kuteesa. Leta mukulu. Mukulu njagala okuwuliriza. Omugabo watubasa okuweddeko. Bukuno omukulu ogwo wakola leero nakukakasa ne mugamba nti olugwagwo titwagala sente zaffe. Ekintu kiri kimu sente ozirwa batozirya. Sente ozirwa tetugenda kutuula. Nekate tugenda kukanywa. Njagala ombulire guno omukono gwani bw'ombulira nagiri mukono guno nga nze nkuta gwokka gwe njagala
Kakati ekiriwo kimanyi kiri ekintu kimu sente zitukubanja nyingi n'obudde bwatuwa kuba sente zetukubanja ebiri mu nyumba sente zaffe tezifaayo twandikusonyiye ekiri tuleeti ojja kutuyamba ofulume mpolampola ffe tuggale nki tugenda giggala tufune abawaseeyo twali muzibu guno omukono gwani naffe bakama waffe batubanja sente tuzeetaaga mukulu kati esawa tezikyaliwo kwataokukala obwotambula okole ki tetukyalina nakimu kyetukuwa tewakyalimusana kumugende amasuuti gange eno tewali kyokyayagalayo kyokyayagalayo kiriwa negundi engati banange entebe zange neki bakama bange sina kwakiriko mumbe yakasefuliya nebaafu nekizokola jangu gale waawo gala waawo Namala ebyo nayo funya mukisa tubikulekera sente zakulemye okusasula olala muyiganga okusasula sente z'abasajja naffe tuba tuzeetaaga tewali kintu nakimu kikyo byonna byonna byakoze eki bwe tutyo noonya ekkubo gyokola ki era wano tokyalinawo obuyinza na bumu okoze bosi kati kiwedde kiti agenda kuddawa obadde bosi wange mulungi tombonyabonyeza kuba najjeewuwo tubadde nkola bulungi sente zange ozimpa bulungi nga nange emirimu ngitambuza bulungi naye kati nembeera simanyi gyetusudde simanyi bwogenda kukikola kubanze ngenda kuddayo kwewa kojja wange naye tofaayo ebyensi bwe bityo tebitwayo tujja kukola biguma awe tofaayo ngenda kuba bulungi ye bosi era bulungi naye lumbu alina ennyumba lwaki sisooka nengenda ewa lumbu nengira nga tumuyiramu eyo nga bwe ndowooza kiki ekiddako leero binkutte kangende eyo wakyaliwo abeerawo
mugagga saliso kulaba kale mugagga sebo nga tojjidde mwemu muganda wa mugagga nengoye mu baafu mugagga kiche kyatuukawo zibu mugagga zibu ku bizibu zekyenda bye neewunyizza kusinziira wenda kulaba okujja ng'oli bwoti mugagga neewunyizza nnyo nga kikyuse mbadde manyi tewali aliwo mugagga yagenda n'afa kunyigirizibwa kungi kwempitamu naye mugagga nsanyusa okulaba tugende manju kwatiraako ku bintu byange n'akaakagundi tugende nkubuulire iyi mugagga tubeerawo wano tubeerawo kuuma kifo tekirabika bubi mugagga ozze sikusuubira mu mbeera eno nzo nkanze nnyo byakyankalana muganda wange ozze nga sikusuubira ate nojja mu ngeri embi tugende ninakubuulira bintu si byangu gagga bizibu ku bizibu bintu birimu muganda wange okuva we yafa gagga yafa okuva we yafa gagga tuyingireko mu nju kale mugagga tuyingire mugagga webale kuuma kifo mugagga ekifo nkikuumye webale kuuma kifo nkikuumye naye bizibu nnyo muganda wange asa yafa bannaayo omusajja oyo mugagga yawafuulireko wa mugagga eradde bosi eradde nnyo nnyo bosi oze mu mbeera mbi mukanze nnyo bosi wange we yafa nali manyi nsigaza ggwe n'atozze mu ngeri enkanga lumbu yafa nnyo bosi wange oyo bannaayi mugagga embeera ekuyisa etya embeera sinungi wadde n'akatono kaakati lumbu yafa twalina bingi twali tusharinga bingi naye buli gwe yafa kizibu mbadde nina emaali ku nsalo naye nakusatu mabega ne bajja bambikira nti egudde munya njibalako kapito wange nga sinaba kukomawo nina piki zibaze bazibye bakoze batya ne leero kati gagga ng'olabye ne mabega kaawo gye mbadde nsigazizeemu kasuwa kamu bambi omwana azaawo ambuulira kyegundi nti naye bagibbye omukyala ali yasaba kamere tekalabika ne ŋŋamba kangende mu bbanka nfuneyo newoleyo ku musimbi nsobole okuba nga nzirukanya amaka nga buli kimu kintabuseeko sente nga zinneetagisa mbingi nenjijayo sente nensingayo ennyumba yange eyo mwebadde embeerawo wajja nerulumbu awo tugiyingiraawo ndabawo entebe zonna naye banka nakyo ekitutte bwetyo bwengubye bazikiriza nakujjamu wadde ekintu na kimu nkulabye engeri gyozze olaba otuuka mugagga okutambira mu ngatto emu naye ebizibu bino mubimanyi wabiva omanyi sembera wano nkubuulire nga tukyalina omugenzi oyo twalina ekyama omugenzi twatandikira mu mbeera embi netugamba twalinayo omusawo gwe baatulagirirako agenda otuwa obugagga bamuyita jjajja kanoonya kati jjajja kanoonya netugenda n'atuwa emizizo gundi saddaaka zonna tuzikoze n'atugamba naye bwemufunanga ssente mukomangawo ne munzijukira ne mujja ne mwebaza embuga sente era twazifuna byebizimbe bino byolaba twatandikira eri wansi wabi nnyo embeera ng'ekaabya byebizimbe bino byolaba mataka eri yonna n'ebigundi ebizimbe bye tubadde tukuze naye n'atugamba mukomangawo ne mwebaza twatuuka akaseera muganda wange ne mugamba tuddeyo n'agaana
Ne mutaddayo? Tetwaddayo. Kakati bye ebintu okukyankalana omusambwa gwagala byago. Ne muganda wange kwe kufa. Mutadda wa musawo kyekyamuta. Naye bw'abanga jjajja Kanoonya bw'atyo bwe yakoze nga yeesasuzizza n'antwalako byonna n'atta ne muganda wange, sijja mwetondera. Naye omanyi muganda wange tambudde olugendo luwanvu Enkalamata. Sooka nfunire ku ekyokunywa. Muganda wange ekyokunywa kandeete naye baba bizibu. Entebe zonna zituuze. Mugagga nsonka nze. Maali omugagga. Fayandi tezikyaliyo. Amataala temukyali. Lengera kateni ezaalingiza omugagga. Kiri wano omuntu wafaafa n'ebibye. Omukozi maali yagitwala. Buli ebifaananyi ebyabanga wano. Bannange Lumbu wafa nnyo. Mugagga. Saba. Otuzituutu na mugagga onyweko. Ayanziza nnyo neyanzege. Mugagga. Zibu. Zibu biyitirivu. Mugagga wootuukidde. Nange ennunga ebintu byansobedde. Ate bitya? Bintu byansobedde. Kakati mugagga. Kino nkigamba kubanga era nkigamba nga kyama. Neera kati kikyali kyama kubanga mugagga we yali akyali mbulamu. Omugenzi Lumbu. Omugenzi Lumbu. Essebo. Wana awantu kino ekifo kyonna nga bw'okiraba eri yonna mu compound. Yagulawo naye kale sente teyakola ki teyazimalaayo. Tekisoboka. Sente teyazimalaayo. Mugagga sente teyazimalaayo. Yakikuuma ng'ekyamola naawe mu mukwano gw'ennyonfa nfe. Teyakigamba. Naye mugagga we binsoberedde. Banka yampadde ensale ya leero okka. Era enkya bajja. Olindeko. Lumbu kyogamba yaleka nti kino ekifo yali yakisingayo. Nedda. Mwana mukifuna yasasulako ssente ne basigala nga bamubanja. Yasasulako makkati ne basigala nga bamubanja. Naye teyayagala kibagamba, yayagala abalage nti akoze ekyaguzeewo naye nga teyamalawo. Banji wakati wootuukidde mugagga yansobedde. Kakati olwo banka ekugamba ki? Banka embadde ensale ya leero lukka era nze wootuukidde mugagga ngenda pakira byange kola ki kugenda. Tekisoboka. Lumbu yava n'atangamba ati n'ekifo yaleka kise yali teyakimazeeyo obudde obwo twalina ssente. Lumbu wandiŋŋambye muganda wange ne tumalayo ekifo ngenda sigalawa tugenda kuddawa. Mugagga byansobedde. Kakati ogenda? Ngenda. Mugagga akwatawo ebikirawo mu ntebe kubanga ebintu byonna nadde nabipaakinze enkya tulabe we tukeerera tulabe kye tuzzaako. Kale. Naye webanga banka bwete bwesazeewo nga bwete bwetugobye tugende tuyiye obulamu obupya. Olaba balina kyakukola. Olaba baatutte byange nze omulamu kate yafa. Ensi bwete bwetugabanye muganda wange. Beera bulungi. Beera bulungi. Kale. Ensi tukoze bweyo. Kale mugagga. Beera bulungi. Kangende wa blessing ampe ku buddamu egyo njokubeera nga banoonya ekiddako. Blessing. Yes, baby. Blessing.
Blessing. Oh, Blessing. Yes, dear, Young now, in the world. Choga, Chibala machichi. Chogambo badete ontegedde. Cha kuchukako. Kazi wangu. Wabachi. Sibi yangu. Mukazi wangu. Igwo wangu. Chala manze ndi mukazi wo. Iye. Munaye mwandeka mwasulawo mu nyumba. Nange nafuna abalala nze. Donegana. Tosembera chibala moswazi. Bwafanana bwati. Swaza mama. Demaga chibala. Tosembere. Blessing. Mwagano okujja okwebaza katika mutandiko okulaba ekibivaamu. Olina okuleeta ente nga teri mu bbala lyonna. Olina okuleeta akamyunga kakamala ennaku 3 ku nsi okuzza byonna ebibyo. Tewali oyo muno yafa ajja kulaba ekinabivaamu. Ku bye wankola terina kimu kye ngenda kuleeta. Oba kyonna kyonna kyekiba naye sikyalina kye ngenda kuleeta. Tumba! Owedde! Oluvannyuma lwa Kibalamu okujeemera Kanoonya, biki ebyaddirira? Yes, hello. Ndi bulungi namwe muli mutya.
Iye nange Kibalama namulabako juzi yajja ewange nga yina tategeera Kibalama nga talina ngatto Kibalama nga byambadde sibitegeera Kibalama nga engoye za bituli banaye ne ngamba siddamu mwesembeza Kibalama namugoba olimba layira nga sagana abantu bakimanye nti bba wange Ano Nyabo Kibalama Nyabo nze n'amaanyi gampedde Mukama Siyinza kikkiriza nti ono ye Kibalama bannayenze bagenda kulaba batyanze omukyalo yito wakabi nga bba wange agudde eddalu maama Nyabo nze Mukama Nyabo musajja yagwiridde eddala eddalu bannange musajja yagwiridde eddala eddalu nze siyinza kikkiriza mundeke siyinza kikkiriza nti bannaye bagenda kumpita mukomulalu bannange buya n'emmeme esinduukirira ye kamalira baddokita Mukama bagenda agamba nti omukyalo wakabi eyayidde ow'ettabu maama ndi mukomulalu simu ya dokita eyitemu dokita Hello dokita Yes hello Dokita nze Blessing Ye Blessing nkuwulira Bantu ode wangambye okumbulira results sino ngamba nti no nja kukomawo naye no ngamba ojja kuwekubira esimu Iye dokita wakebedde naye nyamba ombuulire results zabadde ki Dokita nyamba ombuulire mukwano katikati Blessing Mukama mulungi twakukebedde ebintu byo byafulumye bulungi kituufu olina olubuto Ogambye ki dokita kituufu Mama Nyaboze And please don't forget to subscribe to this YouTube channel.